lifestyle nga bulijjo manya gange nze waso Emmanuel mwe bali tugoberera nga bulijjo n'okubanga tuliziganya n'abagamba nti obusobozi tulina bunene nnyo tetusobola kumalayo naye we give a smile abantu tubawo akasiko omukyala yasooka omulaba wiki sipiri eziyise emabega n'amulabirira ekifaananyi kyanjawulo. I'm going to go to the house. Abanyo nyolenga guwa mtu, hiva deo, officially, omusonyi ile kumukutu. Maama Miracle, ngira umara ba, katambi akasoka, ketu wabaraga. Miracle yali mu mbeera nga ticha ina bulamu, nga tu mtu wa ila mbantu wabafudi. Nuzi ni mamanga amusibudi. Maama Miracle ni tugeza ako okumuyamba, ni wabira omwana omuyamuyamba, katongo, ina ina bweru. Kati omwana na mpeleza katambi, nanga mama laba omwana ono. Kaine mugabe bangu mikize nga nkomiwe ne kampisa bubi nyo. Kati bwe natuka era na connectinga katongo ine mugamba omukyala ali wananga omukyala nti baba gumene mu dwaliro etugene tuyamba omwana wetugenda yo emitenda ajali mingi ono mwana ali avunze nge nyama yuna ababira bange mukunku museko ne bamulagiriro ne Maama Miracle ba doctor bayino mujanja ba bayino mujja kenyama eyo bayina baina emitendera step eno eno jola beno kati yebaddenge ino kusembayo kati omukyane muwasende yetujanja bomwana nga bali wamune katongole kati obutuuka ndowooza katongole nono ne bafuna ndowooza wakati obutakkaanya oba ono nasula akasente naka wakatongole ng'omuntu yamukonnectinga kuki akasiimo era Uganda bwe kati ndoza bwa mwaka simu nzate samanya ati amwada kachi akasimu kati wabutuka nasoka ne nyigiro ono nga mukubide simu mugambi nti yankwe na ngambo mchale bagenda muta ya jiro mwana nyimuga tikisoka kumuta ne mugamba kati omanyi obokola kan kubire loya wangi baloya abangi nemba kubira ne mukwa ne mugamba baloya kwata gana bone kubira baloya nemba nyunyura chemuino kola mukolewe muti nemba sasula nkubira Maama Miracle kumbuza Maama Miracle oli wangamba ndi mu town mugamba tojjako simu baliwe bagenda kukubira mukwatagani baliwe bakubira Maama Miracle ngatakwata bakubira Maama Miracle ngatakwata nakubina kusatu nakunya nkubira Maama Miracle ngatakwata kati ekyavaamu ngamba iyo muntu ono mazino okusasula baloya ayita kifuddeko nga osanga besoti nze kati yaddamu okunkubira nganti mami tugenda mu bagenda ku step eno kati ye konze enti ye mugamba katongole wayogedde naye enti sina yogana ye katongole mukubira angamba Maama Miracle mukubira tekyankwata kati bugendo tuba tuli awo ngendo okuwira nti okyali awo nti katongole waliwo omuzungu akolagana ne Maama Miracle yazze n'asaba accountability ya Maama Miracle twagala kumanya Maama Fina sente zakuwadde ozitemyetemye otya omuzungu bwawunzise Maama Miracle bwawunzise awunzise agamba nti nawaako na zinoza kwakiro zinoza kwakiro zo naye zino za naziwa munnamawire katongole wamuwazaaki ti anti yali aŋŋambye nti kasiimo kubanga yankonekitinga nti situka akolera wati akolera wano wuyo ku polisi wuyo ku mukampuni okutuuka mu kampuni wuyo ku polisi baba kuti bali babiri okutuka ku polisi huyo kusura hiyo okutuka ni Maama Miracle kujawo police statement wana watu wale mu court nange bankubira nti mama tusaba tuwe ka statement akalumiriza abantu bano nti bajja kumuchala sente tubatwale mu court Maama Miracle tanankubira yata bingambye nga siri kanga nkubira police ngamba buza abana babali awo mu bakwata lwaki nasoka ne nyigira nyo katongole oluvannyuma ne nkubira poliisi ne mbagamba abaana abo mbate abaana abo ne babata ne mbagamba we mbanga nzoliyamuwa ssente bwabanga baadiiringa bonna n'amuwa kyeyagalire
ne atangama ati mama ku sente zompadde nakwatteka kakadde ne kawani katongole kitegeeza tiwali musango yes nga bata abaana nga badde ku mulimu gwabwe nga bakola omuzungu yasigala following abaana abo era ku mulimu we bakola babagobe yes mbandi awo nga bagoba abaana bwe bagoba abaana mama mira kutankupidde nga nsirika mbandi awo nga nkubira ono mami kati tugenda tuli mu ddwaliro mira kutumutwala ku mukono gulongosa kati tubadde twagala ki sente kwe kumbuza mama mira ku omaintu wasibisa katongole nti omaintu katongole bamugobe ku mulimu nti anti mami nze sabiri muna ye nze mwami katongo simwina ku mutawano omuzungu yansabe mbalirira nze nange ne muwe mbalirira ne mugamba mira ku muvuddeko kati omuzungu kalabirani kati singofa kati awe byatambulira ne nkulaba ngoga ngo saba ziri mu nyambe mira ku ye nansubuga nali mulese era ne mira ku nganzikiriza Kambuze kibuzo kanti buze je kenyina chikudde ebisele binana akaviwe kaliwo walowoza ngati obuta kubira mama eyali akulembedde omulimu mami ema ebisele walowo ebisele wenda kubako kusimia mama ndatajikwata nindowoza nti tayagala kukola ki kumushumbu wakati nanti okukola ki Okay. Kale, ekikulu kya bino nti akusobodde okuba nga akusonyiwa naye abantu abalowooleza mu bazungu bano nti banjawulo nabifollowinga nekyenyiiza nnyo ti omuntu balaba kale enjeru n'ateekibwa omuddu gava kulabangambwa era kyovala n'abantu baffe abali e Bulaaya abakola ogenda n'asaba omulimu mu kitongole n'abeeramu omuddugavu omba mulabanga atategeera naye ate olusinga yabategeerera abazungu tebalina nnyo kutegeera kuli awo naye oli bw'alaba kale enjeru nze nagendako n'omukozi wange ye Dubai n'asanga buno Bangladesh nga bu n'akasanga ne mantambule mwene kamukwana ninda okutuma emabega nga nkyamulaba nembuzi omubangala nga bazungu kati ma enyingidde mu kiduuka muno lusubuira engoye muyita mugawoliwa waliwo oliva yajja asobola nga nze nfunye omuzungu ankwanye kumba afunye mubangale kumba mubangale so abantu bawakkale enjeru ekitiibwa ekitali kituufu naye nga yensi yaffe abazungu batutuulako nebamutuulako ne baddawali buli alaba ku muzungu anyiyekimu musabe ekisonyiwo ekiri official wano kuba abantu bangi ku lifestyle babali bakukolera n'okubebaza obebaza abantu maaso ga mafina Ne omuzungu yakuwabye oba yali muddugavu nga yakuwabye muzungu yakuwabye yakufuna ati Yala maule ku social media na alumbi. Na zijazi ngokuta bwana kusaba mbalira ku sendeza yatawa. Nange ne bajja mu. Ensi ya February eti abantu bazibu. Abantu bazibu nnyo. Kyovala bayinza okubera wono omuntu mudde kikabi na ukano gambo na uguse waje. Tubade tukanya fenna. Okay. Oba mukyala munju na uguka. So abantu bafe bazibu nnyo ne yenze. Ekyasi ngo kunno mambyo na iransa bo beto ndera mu abanda bi. Mwenzo kulanga nkaba. Nalumwa nti nze mafina saagala kutuusa ku muntu pain. Okay. Nze mu byonna bye nwana kujjanjaba muntu kutereera. Ne bwe mankola ku balwadde oyina ajja nga mafina njagala kutta gundi. Nsooka ne mu kansulinga ne mugana ye yandisanye okuttibwa oba wandibadde okola kino n'atereera. Kuba ninamu obwakatonda dde abantu banda bango omusamize omusambwa atunula ng'omusambwa atunula ng'amagini akola biki naye ffenna ekitugatta beera Katonda.
Katonda we Namirembe, Katonda we Rubaka, Katonda wa Maama Fina bulee. Ye Katonda w'omuzungu oyo ffenna tulina omusaayi mu myufu. Naye abantu tebabyawula amanyi nti obusamize omuntu aba tamanyi ki Katonda. Kati mu byonna byonna ekisinga okunyuma kwe kugoba abaana bali bye baagoba. Naye ng'ate abaana ebiseera obudde obwa baakola ng'omusamaliya omulungi. Nti senga tebaali awo. Kiringa woona b'otambula ng'olina ekizibu nti Maama Fina alina ekizibu. Onoobuulirako muno muno n'agamba nti agenda Maama Fina ajja kuwonya, ajja kutereeza. Ate nkera gwe n'omwagaliza ekibiina ogenda Maama Fina atoamutte oba omulogo omusiraanyi. Kati kino ekintu bwe nnakituwa ne kinkwatako nnyo ne kinnuma ne ŋŋamba no tekyandibadde bwe kityo. Naye Miracle musonyiye, Maama Miracle musonyiye, ffenna tuli bantu ba Katonda. Wenna alina obuyambi. Sigamba nti nsobola okwemalirira naye mwenna mwenna abalina obuyambi musobola obuweeza Maama Miracle n'asobola okujjanjaba omwana we n'atereera. Naffe tugenda kugezaako ekisoboka tulabe ng'omwana atereera. Kale Maama Fina waliwo akantu kamu kesagala weerabire otera okwogera ku ba impersonator abafere abo abanyira mu linnya lyo boogereko bananga bali ku Facebook oba kansooka endowooza mbawo essimu zange entuufu. Esimu ya Maama Fina entuufu ziri bbiri. Eri 0782-95-17-21. Oba 0772-45-89-64. Naye nina obulwadde bw'abafere. Basebo ne banyabo kintu kyonna kirimu obufere. Otuuka emulago oyinaga nti nze ndi dokita emulago nga si ki? Otuuka bafaaza babafeera n'omukono gwa Pulezidenti Museveni bagujingirira. Naye Maama Fina bagamba nti ali ku Facebook, waliwo ebifaananyi byange bigenda ku Facebook, olina ateeka waaga ssente bw'ati ne bateekayo ebifaananyi bya Maama Fina, olina aga nti oyagala obugagga jangu wa Maama Fina, oyagala omukisa jangu wa Maama Fina, oyagala obuyambi sasula 500,000 bakuwa obukadde 2, sasula ssente bweziti. Bafeera nnyo abaana abali e Saudi Arabia, bafera nnyo abaana abali mu Uganda muno. Abalwadde be London abo mu America bawabo balabufu bategeera nti asooka n'anoiza naganjaga nkulayo ku video. Basebe ne banyabe simu zaezo ziri ku WhatsApp zokka, siri ku Facebook, siri ku Twitter, siri ku kintu kyonna, naye WhatsApp simu ziri ku WhatsApp. Maama Fina obo omwagala tagabira bugagga ku Facebook, tagabira mukisa ku Facebook, oyogera naye bwoti ku video call n'omulaba nti yeye okwewala abafere. Kati tukoze bino agenda biteeka ka abafere balinga 10 bayiza abo abaana bato nakakwata abaana nga 8 bayiruzira. Mulimu n'abazungu nabo mulimu abazungu agaga nti Maama Fina ayagala kutwala abantu 10 offer e Canada. Ne bakonekitinga n'obuzungu, oba obuzungu bubeera wano kansanga oba bubeera wa, ne kakubira essimu ngu otayipinga ku ssimu nga ya Canada. Nikagamba weleza sente Maama Fina tayagala byamutawanya abeera bize engeri gy'ataasoma kati nze amuvunuira ne kwogera danga kazungu. So mwewala abafere Maama Fina tatwala abantu bweru, sina kampuni etwa abantu bweru. Maama Fina tagaba buyambi essimu ezabalwadde tagaba buyambi. Maama Fina kisa kya Mukama bwe kikwatako n'akulaba n'akuyamba naye tekimukakatako. Talina sente za gavumenti zakozesa sente zize. Oba oyagadde Maama Fina bya bulwadde ate nziyanjabira kulinga lunaku lumu lwa ssaawa makya. Tuyanza nnyo mukyala Maama Fina tusodoka nga tumutuukako. Beebaza mwena abataddemu essaala n'ebisigadde. Kale tujja kuba tukwatagana maybe next week okulwa ate enteekateeka nga bwe nibeeyo obujanjabi naye ngaekintu kya byonna nti omwana asobodde okuba ngaddibwamu ne reconciliation tugifunye ebadde yeetaagisa Maama Fina beera bulungi. Amin nga neyanza emukunda bako nsanyusa nze ate nze asinze nze asinze. Kale.
Yep. Now you got it.